Carrément. Carrément, quoi, nous n'avons pas de live, carrément. Abalungi abaagala nsanyusa okubalaba mwenna mwebale kujja ba mikwano Kalema yo number one Amanda Kalema Kabanda Dennis Akuraje Peron Kemi yo welcome ba mikwano nsanyusa okubalaba mbaniriza nnyo mu kifo kino Aba, erinnya eryo lya nnemusoma oba lyeryo Irene, you're welcome. Julie, you're welcome. Brenda, you're welcome. Senteza, you're welcome. Sylvia, my daughter, you're welcome. Chigongo, you're welcome. Sue, Sarah, Mary, Awori, you're welcome. Maria, you're welcome. Stephen, you're welcome. Stefan. You're welcome. Jamie, you're welcome. Ibra, you're welcome. Bamikwano nsanyusa okubalaba mwenna. Senyonjo. Nsanyusa okubalaba bamikwano mwebale okujja. Mwebale kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa n'era angulidde akadde okubanga asobodde okujja. Olwaleero tuyina ebintu bingi nnyo biwerako tuyina ekyawandiikibwa kinene nnyo. Olwaliro ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 2021 wandika ekitabo kya Exodus okuva essuula 32 ojja kusoma essuula yonna eyina ennyiriri 35 zonna ojja zisoma ngenda nzigiraagiramu nziyitayitamu mu bufunze oba ekika ekya waggulu nnyo senga tubadde ku kyaki nandibadde ndagira ba Asha ne baggalawo egundi emiryango teri afuluma paka ng'ekyawandiikibwa kiweddeyo naye kati olw'okuba wano wendi essaawa emu bweggwako mba nnyina kgenda siina bwe nzigalawo ne musigala munda so kati ngenda genda njijobolajobolamu njijobolajobolamu then gwojja kuddayo ogisome bulungi otuule bulungi ogisome ojja kuba ogitegedde ngambye wandika Exodus essuula 32 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lwa 35. Maureen Skin Care naye waali. Maureen Skin Care bw'oba omuntu bw'oba olyeyo nga oyina enkovu. Abakyala ng'oyina enkovu naye ng'enkovu si ya munda nga yeebweru. Inbox Maureen Skin Care. Waliwo yakimbuuziza ne mugamba ne mubuuza. Waliwo enkovu ng'eva munda eba nzibu naye webanga yakungulu nga yakungulu weti alina rabbi nene asobola oginazaako naye alina okuba nga agirabye ojja gikuba akafaananyi ogimuweereze alaba oba eva munda oba eva bweru bweba yeebweru tewali nsonga lwaki obeera n'enkovu ku mubiri then ab'ensundo ebyammwe birabika tebibaddeewo byaggwawo ng'oyina ensundo gwe gira olindako nja kukubira lwona omuyini boxinga naye ng'oyina enkovu nga yakungulu si yeebweru inbox Maureen Skin Care kubanga lwaki nkyogedde wano yakingambye simujjukira yakimbuuziza simujjukira kati kati nga bwe yampulirira wano era ajja kumpulirira wano nga muddamu sisobola kuddayo kumanya nti eno ennamba ye ebintu bingi mbyerabira ya so kyekyo mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerayo sharing a video tugende mu maaso ne programu y'olwaliro nga bweneetambula ab'e Kenya His Excellency ajja si ku Saturday His Excellency ajja baŋŋambye ekiri e Kenya anti jo nalabula ab'e Kenya banoonya ogumotoka ogwo eri abagulabyeko ate kakati tegukyalabikako baŋŋambye eri yonna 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 simanyi ziboodabooda zitakisi ani baziyita matatu
buli woyita wona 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 Kenya yantimbye His Excellency Kyagulanyi. Abaana e Kenya bagambye mu bannayuganda bannabasajja tebatutwalako Kyagulanyi. Kenya yenajjudde Kyagulanyi. So abe Kenya mumwetegekere okumwaniriza yeah. Kubanga yeye mukulembeze w'eggwanga gwiva kune yerangirira abanyankole tuyina olugero bw'osanga taate wakanga yeyanjula ng'omanya waka waliwo ekizibu ng'omanya amaka gaagwa gwe kasita osanga nga amaka gwe kasita owulira Nalongo ng'agira agamba nze yazaala n'abalongo nze yakuzaalira abalongo nsuddewo ng'omanya bamuleseewo ebyo byonna tugenda bigendamu nze Nalongo si yenze Nalongo ate nkyagira kulokubanga erangira ng'omanya kasitola bataata nga yeyanjula nze pulezidenti wa Uganda ngezaako olabe nti nze pulezidenti eyabba akalulu ng'omanya there must be something wrong emyaka asatu mu emeka abadde tayogerangako nti nze pulezidenti wa Uganda why now see as a video woko za video and say now nga sinatandika video kuba ebyokwogera nina bingi nnyo tuina okusaba tuina mu ekigambo tuina mu politics n'ebirala naye kansoke nzigyewo kino yes omwana waffe gwe tujjanjaba results ze eza scan zifulumye ampaddeko ku doctor nenjogerako naye n'ebintu byabadde anyinyonnyola mu Bible tebiriimu kati nze ebyokunyinyonnyola nga tebiriimu byawandiikibwa so ne mu referring wa dokita waffe so ne bakwatagana bati bajja kumbulira kye banaba bajjeemu kuba ayogeredde essaawa nga talina kwotingayo kyawandiikibwa ne mugamba gw'oli mu kifo kikyamu aŋŋamba simanyike misera ani aŋŋambye ani bannaaye biochemist wati nga mu Bible sikiwulirangamu ne mugamba oli mu kifo kikyamu MRI simanyi image whatever the liver simanyi injuries kuwati ne mugamba nedda ne muwa dokita munne bayogerezeganye sogera bitalimu byawandiikibwa so kati report yenja jibaletera naye era ne musaba kyonna ekibeerawo bagende mu maaso akasente tujja kwekwatakwata tujja kukasasula nakkiriza kubanga era titumulimbangako so mutukwatireko nawo nawo tuyitewo era njagala okubeebaza nga okutandika neggulo mwatandise okuteekako ekimwasobodde oteekako mukama bawo omukisa mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala ekyo ky'omwana waffe nkijo bayira waŋŋambye mbagambye nti mwebale nnyo mwebalire ddala aŋŋambye bagambe pampa naziwanise yazijje newaziraba newazirabira aŋŋambye simanyi mbu yaziwanise sijja kwogerawo bajja kumanya waali kuba nsobola okugamba yaziwanise ku muvule ne bagenda ne basalako namuŋŋoona oba ne basalako bwayiise ku kavule kati wamma yawanise kuki ku stage ya bodaboda kati njagala ndabe we munajja bodaboda gundi stage ya bodaboda Kampala buli woyita waliwo bodaboda yagiwanise wali ku ka mobile money kati kandabe mobile money kije munakwata Now Museveni okuva lwondaba ate Museveni ayinza okubanga wano wali okuva lwondaba nange ngenda tandika okulaba okuva Museveni lwandaba buli lwonojja nange ngenda kulaba kubanga nawe ondaba webale nnyo kundaba era njagala okwebaza gwe musajja gogo baawo omulimu gw'okuwa Museveni video zange webale nange Museveni ngenda tandika okulaba kuba nawe ondaba wankwata n'onsula ku kasasiro omulenzi w'e Nazareti nave Nazareti najja nanzija ku kasasiro nandeeta kati kikukatako okundaba buli ssaawa mwenda ali wano ali mu fake account andaba eggulo baŋŋambye yandabye eggulo yabaddeko nenjogera nuclear nenjogera jazira ze Congo Museveni n'agwa eddalu Museveni yawunze n'agamba bannange ani akola bino ebintu information eyita wa tomanyi information weyita kwata ebipale byo byonna n'ebigatto byobyokye bw'onoomala obyokya information ejja kulekerawo okujja naye ng'okyalina agapale ago g'otambulaza nagagagago nagagagatto gatagatalina gundi information ejja kugifuna yagambye information eyitawa yabaddeko nga ndaba ne
Hey, mama jene sinangamba tuli wano tukulaba, tuli wano tukulaba. Museveni okuva Luwondaba nange ngenda kulaba. Nze mbadde sikyakulaba. Yenga nawe bw'ondabye nange nja kukulaba. Ya Museveni yakutte ku ttama nga mubalira bwa. Gyakolera nuclear ne gyamutwala. Ne wamuteeka ekitundu bakiyita komanda. Mu Congo Museveni yawunze. Olabye abagezi watusula ku kasasiro nojjayo kansirike. Kati katuwere nembe nawe ojja tuwulira. Ate kyanju yakulabula n'ogaana. Bingi nnyo ebiri mu ggwanga. His Excellency bwe yali anzija ku kasasiro yagamba bw'ati. Ekintu kye yayogera ne kinzuukusa. Yagamba buli munna Uganda toli munna Uganda accidentally. Oli munna Uganda for the purpose. Mukama ina kye yakuteekamu. Buli kintu ky'okola oba kibi oba kirungi okirimu oyinza okukikozesa okukyusa eggwanga lyo. N'agamba bw'ati, gwe w'oli awo kyuka otunule tunule olabe ky'osobola okukolera eggwanga lyo. Nenkyuka ne neetunulira bulungi. Neŋŋamba nze bane musajja sirina diguri. N'aŋŋamba si diguri. Ne mugamba banaye simanyi Luzungu n'aŋŋamba nkutumye mu bantu b'owuliziganya nab'olulimi. Jjo Bayibuli si bwe yagambye. Mukama yagamba Ezekeri nti nkutumye mu bantu b'owuliziganya nab'olulimi. Konza otyo kakati eky'Oluzungu onnyambye. The English is not allowed. Konza. His Excellency n'agamba bw'ati, tunula mu by'olina waawo. Ekikuli okumpi ky'oba okozesa okununula eggwanga. Ngenda okukyukakyuka bwenti nga ndabawo Bayibuli. Nange gye nakwata. Konze kantandikire wano. Waliwo omusajja omu. Mujjukira omusajja eyajja ku Electoral Commission nga batandise awo ebyokwewandiisa simanyi okunona empapula biki. Waliwo omusajja eyali agenda okwesimbawo bamuyita Pastor Godwin Ssempeebwa. Solo eyajja yabuukira nakuka bodaboda n'agenda mbe simanyi bamuganye okugenda simanyi buno okugyayo empapula oba kolo His Excellency Kyagulanyi yali anonya empapula. Kati oyo n'omulala bamuyita Mwambazi ne bajja okunona empapula. Ne babagana nti si lunaku lwabwe tebakola appointment. Musajja bamuyita Pastor Godwin Ssempeebwa. Ekkanisa ye eri Mutungo bagiyita Jesus is Coming Mission. Oyo pastor mumanyi. In fact oyo pastor ye yasaba ne mukuziika maama wange. Mukuziika nnyabo oyo ye yali omubuulizi omukulu. Era nawulira ennaku ne ngamba Ssempeebwa nkwagala naye sigenda kuwagira. Nze ndi wa His Excellency Kyagulanyi. Katonda yanyamba buyambi. Era na Pastor Godwin Ssempeebwa n'atajja kwewandiisa. Mukwano gwange nnyo mumanyi y'omu ku basajja abakoze nnyo okunsomesa Bayibuli nnyina ne certificate ye. Mumanyi Pastor Godwin Ssempeebwa. Naye olumu yatunyumiza ku mulembe gwa Amini. Yali mu motoka. Ebyo bye baakolanga simanyi zi road block biki. Abava kuvanaite okusaba. Musajja w'amaanyi ku lwakuba ye tamanyiddwa. Musajja w'amaanyi akoze ebikulu n'ebyamaanyi ayogera ne Mukama direct. Nze nkubuude bamuta Godwin Ssempeebwa. Lumu ava mu overnight. Abasajja ne babajja mu motoka bonna ne babagamba mufulume n'alemera mu motoka. Omusajja omusirikale w'Amini n'amubuuza gw'olemera mu motoka ngaani. Namugamba nange ndi musirikale sifuluma. Namubuuza oli musirikale gwani? Enamba yeri meka. Namugamba ndi musirikale ate nina n'emmundu. Namugamba weiko na bunduki. Namugamba nina n'emmundu. Namugamba jijeyo. Najayo Bayibuli. Namugamba nange ndi musirikale wa Yesu. Namubuuza gwani gw'omanyira. Omanyira. Namutunuza mu emmundu amukube esasi. Neligana okufuluma. Omusajja nakkiriza nti nono musirikale. Eno mundu. Pasta yalemera mu mmotoka. Nkugambye gendo nonye Godwin Ssempeebwa. Owe Mutungo. Kitintale. Kakati nange nagenda okutunula bwe nti yinga ninawe mundu. Nange nenje kwata. Ntokosa wa SF si muganda wange. Ate ngenda kukutokosa. Nkutekeko n'otunnyo. Bannayuganda bakulie. Nkubuulidde. Yagambye kino ekigambo ono politics w'enjiri
mpedde era Museveni owedde. Bana Uganda muwulire, njagala okutumira bana Uganda mwena abali ebweru, waliwo omuntu umu angambye ndi wano kunakivubo, waliwo navugiranga boda boda angambye buli lunaku nkulaba. Hao wenyini wenavugiranga boda boda mbatumide mwena abali ya Uganda anga mwondaba mukama bawo mukisaka data kali expensive naye mwebale kundaba mwebale kutambuza video waliwo azimpereza azikunganyiza ku TikTok zonna nazimpereza ningamba banaka so mwebale nyo mwebale lidala mukama bawo mukisaka tugende mu video yolwalero Bible yetugamba bweti abantu abasumba ekkanisa oba abakulembera ekkanisa bwe njogera ekkanisa nzikiriza Katonda mukama bwe yali awandiika mu kigambo kye byawandiikibwa bingi nnyo byatugamba tuli byakulabirako Fabetisa essanduuko y'endagaano ya mukama mu ndagaano enkadde abo beebeetikanga essanduuko y'endagaano abaagisomako Bible egamba bweti nti bwe bamala okusitula essanduuko ab'essanduuko ne batambula wakati wabeerewo emikono 15 15 ebbanga lya miruzi oba miruzi oba kilomita oba kilogramu ze 15 zibeerewo wakati nabagamba nze byamaffe sibimanyi ekyo kyali kikiikirira ekitiibwa era ng'eri ebbanga eriryawo nga teribeeramu muntu teriyitamu yadde akanyonyi okukiikirira ekitiibwa ekiri wakati w'abakulembedde n'abakulemberwa abo baalinga kyakulabirako in fact waliwo olumu essanduuko lwe yayuuga bweti ng'eyagala bbagwako omusajja omu n'ayanguwa agibakwatireko eremeggwa ku ttaka yafiirawo kukwata ku ssanduuko y'endagaano nga you're not allowed okugikwatako you're not worthy kati ekyo abo be baalinga abakulembeze b'enzikiriza bwe baali bayawulamu ennyanja ya River Jordan be baasookayo bwe Bible egamba bwe baayingira ne balinnya mu River Jordan nga balina essanduuko y'endagaano Bible egamba bweti mukama n'asiba entunnunsi z'amazzi za River Jordan amazzi ne geyawula ne gazimba ekisenge gano ne gadde eno Bible egamba nti entunnunsi z'amazzi amazzi gayina entunnunsi bino byewekwatako n'ozibira n'ogamba leero nga zidduka nnyo entunnunsi ennyanja eyina entunnunsi mukama yamanyi we ziri n'azikwata n'aziyimiriza River Jordan ne yeezimbamu ekisenge saidi ne saidi ne bayitawo olw'okuba ab'essanduuko y'endagaano baalinnya mu mazzi ago kati bali abalala ne bajja ne balyoka bayitawo ekyawandiikibwa ekyala Bible egamba tuli munnyo gwa nsi omunnyo bwe gunaggwaamu ensa balirunga munnyo nnabaki tuli munnyo gwa nsi tuli tabaaza Yesu bwe yali asomesa yagamba ani asobola okukolereza ettabaaza n'agiteeka wansi w'ekitanda n'agibikkako ekibbo mbadde mmanyi agiteekawo abantu bonna ne balaba ekitangaala kati njagala mbabuuze basajja mmwe abakulembedde mmwe abeetisa essanduuko y'endagaano ya mukama bwe mulaba muyina wo emikono 15 wakati wamwe naffe waliwo emikono 15 bulijjo mbagamba ne mugamba banne ebintu bino sibyagala kujjanjogere kubaweereza sagala kujjanjogere kubasumba nedda sikyagala naye bwe kiba kyekiriwo lwaki tetukyogera kate nga kyebakoze muli munnyo gwa nsi kakati sibasajja sibakazi tetukyalina gwe tulabirako batubuulira birala bakola birala Pastor Irene Manjeri ani amumanyi oyo omukyala bw'aba afubutuseeno ku mbuzi nga parking ebadde ejjudde n'amala n'apaking ekyemmanga eri ku kkubo gye bayita ku mbuzi bayala red carpet neesala nekkirira ku mbuzi nejja esala Namirembe Road nejja nekwatanga ekwata egenda ku polisi ya Old Kampala neyambuka mu kyaki n'erinnya amadaala ne bagizungulula paka ku kituuti ku pulpit waggulu kati bw'amala okuyingira n'atuuka eri awo wonna emmotoka ziyimiridde ne baddamu ne bagizinga ne bagikomyawo mu kyaki bw'aba afuluma ne bagizingulula yonna ekitiibwa eky'omukyala wa Katonda w'amaanyi genda owulire ekiriyo
yagambye bwati tajukira lunaku lwe yakoma kusula mu nyumba nga temuli mu AK-47. Tajukira kusula wantu watali mu sirikale owa UPDF obo wa polisi kati buli jatu buli nti Katonda asobola tukuma na yeye tajju Katonda wasobola kutukuma ye tasobola mukuma okubera safe wa ino kubanga ina AK-47. Omukyala naga omwami nagamba mbadde mugamba kakantu kati ninyonyonyo ne mugamba naye kakati ekikuleteddwa okubanga ate gwe otunudde eri ate nga mbadde oyina okutunula eno ewali TV kakati tunula eno TV yino namugamba ngenda kujjayo AK-47 haina ekisenge ng'omusajja takiyingiramu era gula waji nono omusajja nadduka nagenda asula ebweru pasita bwe tubyogerako nga mugamba tuwalampa abasajja ba Katonda tuwalampa abakyala ba Katonda naye basajja mu njagala mbabuuze kakati e Uganda ani asigaddeyo tumulabireko kumu abeetisa essanduuko y'endagaano ya Mukama emikono 15 giriwo wakati wa Bobi Wine naffe anti ye temwagala mwogerako gwe mugamba omubye nnyo tumulabirako okusinga mmwe hatune kyalinza okusinga mmwe wabula bwe tubyogerako nga mugamba mbunno tuli babi tuwalampa abasajja ba Katonda njagala ombuuze gwe musajja gwali wano njagala ombuulire oli mulokole era okwogera ku politics kibi okwogera ku basajja ba Katonda kibi gwe musajja gwe mukazi w'oyagala abeere nga manjeeri gwe mukazi gwe bawe oyagala abeere nga Bugingo oyagala abeere nga Kayanja oyagala abeere nga Kiganda oyagala abeere nga Ssenyonga Ssenyonga ye wa international za international za criminal bamusibira mu America ebiseera ebyo over top radio kibinyo bosi wamwe ali mu America bamunonyerezako nokunonyerezako obunonyereza kyokka kikumala okubanga olina zero nze nakalinnye nyonyi emubiri wali ompulidde ko nga bankwatiddeyo gwalooza nze mu nyonyi saalya nange nayimirirako eruka ya nembagamba mumpe omukyomo mumpe yo lwamuleetera omukyomo hey! Kati tulabire kwani njagala mumbudde ani asigaddeyo ani asigaddeyo kati basajja mwe emikono 15 gyabulirawa okubanga tuzze ne tubeetabikamu amaanyi agaali awagakuuma emikono 15 gaalagawa omusajja yakwata kusanduka endagaano naago naafiirawo olw'amaanyi gali n'ekitiibwa talina gikwata nako naye basajja mu njagala mbabuuze mwatuuka ddi wano muweereza Katonda muweerezaani batukuba amasasi tetumanyani atukuba amasasi ayirini manji eri atali musirikale atali wa UPDF alina AK-47 wabula segirinya ali mukomera sewanya nali mukomera omukazi yagambye sijjukira kusula mu nyumba nga temuli muntu n'otulo tetujja kakati mbabuuza basajja mmwe labayo ekkanisa si ya bisenge ekkanisa eba kanisa baba bantu ebera following basajja mmwe following yammwe ebalabira kochi naffe abagoberera kitaffe mu Katonda His Excellency Bobi Wine tuyina kye tumulabirako mmwe tubalabira kochi mu basajja mmwe omukazi yatuuse okuyogera ebigambo ebigambo okubyogera oyina kuba munyankole neewunyiza n'omuganda abyogera kuba kati mpezeza na 5 mugumu ku myaka gina 5 mugumu mbuuka bubuusi swi paka mugundi era wenjagalira wengendera wabula kakati kyeneebuuza ani anzaalamu nze naalonga omulamba temuneraliikirira nnyo si yenza omukulu ennyo naye era si yenza omuto ennyo kubanga era bwe kuba kubuuka nkyabuuka jampu jampu ayirayiki kakati ulira pasta butu yogera ko nga bagamba mbuna abaana babi bwe mbyogera ko nga bagamba tumutegekere ye enjiri tumuwa obutwa mmwe mukola byaki waiswa ine kigambo kiyayogedde honalebo waiswa mufumbiro nagamba kati era temusobola kubulwa kyemwogera mwatutagingako ebisiyaga mubadde musuubira ani Nubiani lyo kuwasa musajja munne yawasiza mukyala kakati mudda mugamba ate gundi ate sente za struggle tubulire tukudize sente za struggle bwa abangazi yawasiza
tubulire tuzikudize heri tuina che tulabirako kakati gwe mukazi gwe oyagala kuberanga mukanubianiri oyagala kuberanga pastor umangeri butubyogera ko nga mugamba ehe kayanja yati yakoba oyagala kubanga kayanja oyagala bawa abirenga kayanja hobo yagala bawa abirenga bugingo chogere ntu yagala abirenga bugingo ompe namba yi ompe namba yi waliwo omuntu ya guli ya sindikida akantu yagala ka ku Facebook huko ku TikTok bali bagenze okulambula mu game park engo negende egoba kamyu neryo keka goba neka goba neka goba kamyu nekaduka omuchana nagamba ngali ne bawe mmoto kanagamba ha banangi namugamba gwe aka kamyu gwe kawone yengo nyenda ku bwe kaduka nekajireka netakalya nyenda kuwa olukusa owaseyo mukazi owokubiri omusajja yafulume motoka naduke misinde nayisengo naagenda naduka nakwata kamyo nakakwata mu nkwawa nakatasengo okulya kati gwe mukazi kwebo yagala bawa abirenga bugingo inbox mi inbox mi mugambe nti roro modo waba uwo iyo ya bugingo akukolenga bugingo kati nafu wabalukula ate tuwe gomba Bobi Wine. Butubi ogira kumbuno tulibabiru. Wachi mvumisa Kristo. Mazima basajja mwene bakazi mwomu li mwenye gwansi. Tulabile kwani. Namutebi. Najja wana neba kulela episode namba. Namutebi ya bakula. Kuruku bayi na omvubuka wa SFC. Pastor Namutebi. Ababi banyi babi ogerereyo era oluva wano ngomuto banango okyogedde nkugambye Namutebi yata pastor kula olwokuba ino omuvubuka omuto owa SFC yayingira yongo omulokole abeera ku kamera abadde abeera ku kamera yefuula cameraman yali omumbega oyo ye yatisa kula kati mbuza tulabire kwani asigaddeyo mumumpe nabagamba mwe banna Kampala abaagala ennyo okusaba kera ku makya Katonda omuwe byonna ku Sande olinye motoka ogende osabire mu kyalo eri mu bukanisa buli obw'ebisanja ye wasigala Katonda zino mpukuza abanyazi tani asigaddewo Serwadda nga nakutandikidde Serwadda wano ani asigaddewo Serwadda abaana be abakulu obamanyi obasanga nawo linga era buli lwayogera ayogera ku Gideon Joshua ani bana abono bali tabogera nako bujinga lyawo yamanyi tazalangako halinze kuzala ku myaka 9 nga Ibrahim yamanyi tazalangako bali yabazalukuka na abakolimire bikoli mu bwebiti se nkugambya abana basirwa damba manyi nkubulire yomu Martin Sebuguzi oyo yalinga neye nogundi oyo yalinga ne bugingo mutabani wa Serwadda uwo muntu mbwe so omulubuto uwo muntu mbwezi fumo ni wafava muntu mbwe ate fumo na atuluma bulala kubava muntu mbwe gwe vwa kumwabaka abya kajanja nga ava wano omulubuto wafava muntu mbwe na jatuka wana wali egumba lyokka mu vivi nari ukaya bie vivi na ita muvivi fumwa na tuluma bulalate na ye wali okibulide konti Martin Sebuguzi oyo Martin Sebuguzi oyo Martin Sebuguzi yeba wa gundi yeba wa makula number 1 ye yaleta makula okola awo na ye yomukuba manager ba Salt Medias na aleta mukazi wako lawo boss na mumtu alako kumugoba na mugoba kati tulabire kwani mumbulire following ya mweye ntono je muyina His Excellency Kyagulanyi abasinge kanisa aine kanisa mu America aine kanisa Kenya aine kanisa mu Africa yonna mumpeyo mwana mu struggle gwe muulidde ko obwogezi nga bamwogerako nti His Excellency yamunyonyogera nako yadde bwati kubanga na muyina kanisa ate abasinga ne church abasinge kanisa kale abamu kuba sumba
abamu kubasumba be Eddy Mutwe gwe mbulya nti Eddy Mutwe yakwata omuwala ku be oba Pastor Nubian. Mwe basajja mwe Bible gamba obutuukirivu bwammwe nkibasomera wano obutuukirivu bwammwe bwe butalisinga bw'abafalisaayo n'abawandiisi. Niwo no His Excellency bwe yali ajja mwatula mu State House ne mupanga panga agaboozi omusajja n'ajja apanga ekivision mbu Mukama yangambye nalabye kyagulanyi nga bwakola bwati mu Kampala ng'abantu bagwa wansi nga bonna bafa ng'emizimu ginywa omusaayi mbu ddoboozi ne lingamba oyo Illuminati. Mbu naye ng'abasirikale bakuba abantu amasasi naye ng'eddoboozi lingamba Bobi Wine Illuminati. Kakati abasirikale Bobi Wine alina abasirikale ne mulemu okwogera ku alina abasirikale abatta ne mwogera ku mbuno bwe yakolanga bw'ati mbu ng'abantu bafa mbu nga ye afuna ettutumu ng'abantu bajja bangi ng'omusaayi guyiika nga Bobi Wine afuna amaanyi. Basajja mmwe gy'emitwe anti muweereza Museveni mbabuulire enkomerero yammwe egenda kubeera mbi okusinga entandikwa yammwe Bayibuli bw'egamba. Ife katubabuulire. Fetujja babuulira okujjako oyo yekka ali redi okwenenya naye basajja mmwe muvumisiza mwasooka ne mutuvumisa mbu n'abalokole ffe twaleeta Museveni era nga n'omulokole obulwa ne wuwoogamba nti nno owagira beesije oba owagira gundi ng'abantu bagamba abalokole mmwe mwatusibako omusajja mmwe mwatusibako gundi omusajja nga simanyi kiki ekitegeeza. Tusaba essaala zaffe tezituuka mu ggulu kumba akasolyamu akazimbira wa Museveni ye papa wamwe basajja mwe fete tujja kuweereza Museveni guno omulembe tegugenda kuweereza Museveni otugamba Mukama agaba abasajja ate olwajja nambuna abasajja okajjawa kubira mama Ebeni esimu akumpe kubira mama Ebeni esimu akukiriza akumpe bananga omusajja ngenda mujja wanyina ataano omugumu mama Ebeni oyo muwe olukusa hugamba toyina gwe wali osabidde n'omutugamba nti wamusabira afune omusajja manjeri toyina gwe wali osabidde afune omusajja owuwaabula atya ng'ate gwe obadde osabira abafuna abasajja kakati okabirira ani genda okabirire Katonda wo State House akuwe abakazi abagaba n'abasajja abagaba bugingo yamuwa omukazi nawe genda yakuwa omukazi simanyi omusajja ekkanisa mugifuulidde ddala empuku y'abanyazi nga Bayibuli bwe yagamba teri kinnuma nga bannayuganda abakera ku makya n'osenya amannyo n'onaaba n'olya emmere n'ogenda mu makanisa ago ate gwe asinga okuba omubi ennyo naawe n'osenya n'ogolola n'olya emmere eyokya mbu n'ogenze ku kyaki ezo kyaki abe Yerusalemi gundi abe Yerusalemi gundi bo bakola bwe bati Matayo 2:1 bafulume ebweru Yesu ne bamuyimbira ku street ne bamugamba ozaana omwana wa Dawudi ku street hagenda okuyingira munda ng'abalimu ate bo batunda butunzi batunda bintu Yesu avudde n'agenze mu yeekaalu hagenda okulukulaba abantu bangi ku street n'agamba oba abantu bali bwe bati ku street kakati ekkanisa eri etya yagenda otuuka mu kanisa nga batunda mayuba nga mulimu Forex Bureau mulimu dodo nga bagitematemamu ne bateekamu obugundi gundi owebisiyaga ogenda wakayanja nabbi w'obulimba ogenda ku 2:3-5 ono w'okuwanyisa abakazi ogenda ku Kanani ono w'egundi ogenda ng'ekkanisa bagitematemamu obukundi kundi Yesu n'agamba kiki kino abantu bali bweru eno yafuuka bizinensi Bayibuli egamba n'abagobera ebweru n'avuunika emmeeza namalo Tereza n'arenginga bulungi nnyo kyaki Bayibuli egamba bweti nti awo abalema abalwadde bamuzibe bakasiru ne bayingira ne bawunyezebwa naye ab'omu Yerusalemi baali bagezi bafuluma ne bamuyimbira ku kkubo ne bamuweereza ku kkubo nammwe abazituulamu muli babi okusinga ne bali ababikola mukereko ku makya kayanja atuukinga mu kanisa alimu yekka naye bw'alaba nga abantu balinga abagendagenda bw'ati nga pangapanga yawe obujulizi nga gyaleeta kapere nga mwasa muninamba nga bagamba kapere pasta nga namwe mugende wa pasta kapere bibanga ebigwekerera bwe biti n'agamba Bad Black is a pasta era tugenda muzimbira chachi pasta Bad Black ne mukera ne munaba ne mugenda kugundi 77 dogs mwena ne muyingira kale mwe muyise obudde Katonda bw'atuyiseeko tusabe sala tezigenda mu maaso
nabagamba mubera mu kanisa ne muwulira okubeerawo nzo okubeerawo kwe mundu nkumanyi yansula emitwetwe emyaka 17 ekyo ne Museveni akimanyi nali njiina mu mateeka ekyo ne Museveni akimanyi kubanga Museveni wa makuli bw'oba ojjukira kadogo ge wakwata mu ngalo ekiringente kiringente wali ku kisaawe olwo jejodongo ye yali gundi parade commander mujjukira bulungi jejodongo ye yali parade commander nali mu kibinja kya 12 twaliye ebibinja 2 mu kimu n'onkwata mu ngalo bw'oti yenze n'omala n'onsuula ku kasasiro I remember you very well katika tutolobe nsasira mmwe abakira ku macyane muri emmere bakazi mmwe mulekera okuwa basajja abo nga bagenda mu kanisa okusaba wakiri bagende yonjala hey katugende mu kyawandiikibwa ky'olwaleero kubanga ebyo binnumye ntunuulidde ebintu ne neewuunya Pastor Nassan oyo Pastor Nassan oyo abadde interviewinga bba w'amanje eri oyo ye yajja wa Kiganda okufundraisinga okuzimba ekkanisa ya Kiganda ey'omu Kisenyi olunaku lumu ne basolooza cash obukadde 5 hey omusajja ne ye yamaseminti owettololo n'aleeta oluvannyuma n'aleeta lukululana ng'eyina ebyana 2 kuzimba kanisa awo Kiganda n'agivuga n'agitwala ewuwa ekajjansiwa n'agenda azimba mu ennyumba edda mu ttaka Kiganda huyu Museveni Nassan uwe mbalala atenze abasumba babalokole mugenda kunnimba ki hey! Nebaza mukama eyabampisaamu wulira Katonda yasoka n'atwala Dawudi n'amuteeka mu nsiko n'asobola okuba eddubu n'asobola okuba omusota n'asobola okuba engolo empologoma n'akola atya yagenda okutuuka wano ku Sawulo simanyi ku gundi ku Goliyasi ng'alina obujulizi basajja mmwe mwennamba manyi nababeeramu ate mugenda kungamba ki mbuno muli eyo mufuukooza oyo mwana yakola ki munjabye kale munjabye ate munanjabyaki temuina kifaananyi kyaye nga ndi mu boda boda nze nandiwe nti njagala teekako cupa kale munja ebyo nze mbiina ate nze mbiina mu kabokisi nzika ate n'essimu gye mbiinamu ne bwe munzibako essimu temusobola bitwala kati mugenda kunjabyaki nze ndi wa bizibu byange wama tugende mu kigambo kya Katonda olwaleero njagala muntu agingire wano beesige muntu agingire wano beesige n'ekigundi kyekyo benajiridde leero ekyawandiikibwa kyennyina kya beesige yennyini mumutaging neye mumuwe video eno mujimutereko ne FDC ne balubega mukako olunaku lwatuuka abana ba Isirayiri bava mu Misiri bagenda mu Kanani Moses abakulembedde abatwala aina communication nnungi nnyo ne Katonda we batwala abaana mu nsi ye Kanani olunaku lumu kama naayita Moses n'amutwala ku lusozi bateeseza abaana oluteeso olulungi bagenda bakolera ebintu ebirina amakulu abaana batuukire ku ki batuukire ku migaati batuukire ku ki bwe babanga bakooye nnyo basooke beebakemu oba basooke bagende ku nnyanja bawumulire ku nnyanja oba tubatwale ku lusozi owulira bye baali babateeseza ebintu ebirungi ennyo ne bakola bwe bati Bayibuli egamba bw'eti bwe baalabanga takomawo ne bakola akayana ne bagamba ffe tukole wana akayana nti aha tusinzaako kubanga ne Musa aluddeyo ffe tetwagala kumanya bikibbi mukwatako ye ne Katonda we kubanga aluddeyo tukole akayana ne bajje wa Aroni Aroni n'abagamba mukole bwe muti mumpe empeta zammwe mugire ku golodi wa mumuleete mbakolere empeta I mean mbakolere Katonda naye okusooka njagala nsoma olunyiriri n'olwokutaano awo Aroni bwe yalaba n'azimba ekyoto mu maaso gaayo olwo amaze okukola ennyana eri ng'amaze okukola ennyana agizimbidde ekyoto agizimbidde ekyoto mu maaso gaayo Aroni n'alangirira n'ayogera nti enkya wanaabeerawo embaga eri Mukama Aroni alangirira akoze akayana ataddewo n'ekyoto n'agamba kati ono ye Mukama ono ye Katonda waffe yatujja e Misiri era n'azimba ekyoto n'abagamba enkya tugenda kujja wano
kuwa yo sadaka mu maso ga Katonda waffe. Okitegedde? Byonna tugenda bimanya, tugenda bisoma, byonna tubimaleyo bulungi. Gwe musa, omanyi ekintu ekyaleetera Isirayiri okubonaabonera mu ddungu ly'emyaka 40, Aroni y'omu ku bo. Aroni y'omu ku nsonga eyaleetera Isirayiri ennaku 40 okufuuka emyaka 40. Katonda yanyiiga ng'akoze akayana. Waliwo omulamwa adireyinga ye yaleetera okudireyingisa olugendo lw'okugenda e Kanani. Musajja gwe bwe sijje gwe odireyingisiza Uganda okujjako Museveni. Katonda yanyiiga. Okumanya Katonda yanyiiga yagamba bw'ati, Musa bana abaana bonna leka mbatte. Nkukolere eggwanga eddala. Era Mukama yeebazibwe ku lwa Musa. Musa n'amugamba munnange kakana. Bambi, tosooka kugira bw'otyo. Jjukira nti bino ebintu bya ndagaano. Walagana ne Ibulayimu ne Isaaka ate ne Yakobo Isirayiri. Walagana naye nti abaana olibakomyawo. Abamisiri bwe balikiwulira baligamba batya? Baligamba batya nti watuleeta n'otulemererwa mu kkubo tulabanga gwe osemba nakyo. Yali ayina essaala ennungi. Gwe omanyi bw'oba osabanga Katonda noonya ebigambo ebimujja mu ntebe. N'awulira n'agamba wangi. Bangambye mbu Museveni awulira vidiyo zange n'atambulamu bw'ati n'asituka mu ntebe. Yogerayo ebigambo ng'osaba ogambe Mukama ebigambo ebimusitula mu ntebe. Agambe oyo mwana agambye ki? Nga ne bw'aba ayagala nnyo ayina kukola ekyo ky'oyogedde. Omusajja Musa yarizoninga Katonda n'amugamba jjukira eno oli mu ndagaano. Oli Katonda wa ndagaano. Eno oli mu ndagaano wagamba Ibulayimu, Isaaka ne Isirayiri. Yakobo kitegeeza Isirayiri. Era bw'onookisoma awo were confused. Yamugamba nti endagaano giwalagana ne Ibulayimu, Isaaka ne Isirayiri. Yakobo kitegeeza Isirayiri. Kitegedde. Namugamba jjukira endagaano giwalagana ne Ibulayimu, ne Isaaka ne Yakobo. Nti abaana bano olibakomyawo. Ye ate eri yonna gye tuyise okujja. Bwe baliwulira nti ate oku. Kituufu osobola okukola abantu abapya n'obampa mbatwale. Naye bano balina history. Misiri ejja kugamba nti watulemererwa. Kale ku lw'ekyo leka abaana bano tubatwale tubatuuse ate wakiri nze nnemu okutuuka. Ate wakiri oba nzondeke naye bano abaana bo bayingize ensi eno. Bayingize ensi gye wabaleetera. Naye njagala owulire ebigambo Musa bye yayogera ng'atuuse ku Aroni. Bye bigambo bye njagala okubuuza Aroni ow'omulembe guno ali mu kutubumbira akayana. Zine sawa za kubumba kayana. Besije zine sawa za kubumba kayana otuyita tusinze Katonda okumya n'ekyoto. Olangiridde enkya tusisinkane wano enkya tugire wetuti kakati ndabye UPC egambye. Obadde okyatubanja apology. UPC ekusaba apology wagiyingiza mu kintu kyetaliimu. Ewaffe apology emye tewali apology. Seba azimbye akayana ffenna tuyita. Ffe tugenda Kanani tetugenda kusinza kayana ko gwe musajja gwa Aroni. Titugenda kusinza kayanako. Fababadde batuuka. Hate tweyongereyo. Ani akulimba. Bayibuli yawandiikibwa kutuyamba. Katonda yatuwa ebyawandiikibwa bino bituyambeko bwe tutuuka mu mbeera efaanana bw'etyo. Soma ekyawandiikibwa omanye eky'okuddamu. Aroni tetugenda. Gwe zimba akayanako. Ffe tetujja kukasinza. Eddungu lisigale mu gwe ne mukaaku. Njagala tugende ku lunyiriri. Njagala tugende ku lunyiriri olwabiri mu olumu. Bayibuli egamba bw'eti. Awo olwatuuka bwe yasemberera olusiisira n'alyoka alaba olusiisira n'alyoka alaba ennyana n'abazina. Obusungu bwa Musa ne bwaka nnyo n'akasuka ekipande mu ngalo ze.
n'abimenyamenya wansi w'olusozi. N'atwala ennyana gye yali akoze n'agyokya n'omuliro n'agisekulasekula n'agimansira ku mazzi n'aganywesa abaana ba Isirayiri. Olwabiri mu olumu Musa n'agamba Alooni. Gwe musajja gwa Alooni, gwe Alooni besijje tukugamba. Olunyiriro olwabiri mu olumu Musa n'agamba Alooni nti abantu bano baakukola ki? Abantu bano baakukola ki ggwe n'okutuuka n'okubaleetako okwonoona okunene? Musajja gwe besije bannayuganda baakukola ki okutuuka okubaleetako okubatuusa ku kino kye baliko kati? Myaka makumi ameka gwe oliidinga opposition? Myaka makumi ameka nakakati kikuba gudde okomyewo, otuzimbidde akayana ssebo olangirira, enkya wagenda kubeerawo okusisinkana ku jema, awe ntadde akayana mwenna musituke tugende tusinze. Tetugenda kusinza, genda n'omujastaja muntu situntu musinze sitenze enyana sitana. Ffe tetugenda kusinza, genda nekeni lukyamuzi, genda ne gundi. Ffe tugenda Kanani gye tugenda tumanyiyo. Era bawane ensonga Musa aluddeyo. Okuva lwe twamala okulonda Musa aluddeyo. Ife Musa bw'aba aluddeyo, tukoze Katonda yatuggye Misiri. Ife Katonda yatuggye Misiri tumumanyi besije. Tetugenda kukugoberera. Genda n'omujastaja. Tetujja kujastinga kugenda stenda. Hanti mbuno kulokubanga mumanyi oluddicha. Naffe tumanyi oluddicha. Tujja dwogera. Naye ife tulwogera tugenda, tetugenda kusinza nnyana. Abantu banne Uganda bakukola ki besije? Mazima ddala besije abantu ba Uganda bakukola ki? Musa yabuuza Alooni abantu bano bakukola ki? Olunyiriro olwabiri mu ebbiri. Musa n'agamba olwabiri mu ebbiri. Alooni n'ayogera nti, obusungu bwa mukama wange buleme okubuubuuka ennyo. Gwe omanyi abantu bano nga bagoberera ddala obubi, kubanga baŋŋamba nti tukolere Katonda. Ndi ku lwabiri mu esatu. Kubanga baŋŋamba nti tukolere Katonda abanaatukulembera, kubanga Musa oyo ye, kubanga oyo Musa oyo ye yatujja mu nsi ye Misiri, tetumanyi gy'abadde. Besi gyagamba bw'ati. Owulidde Alooni nga bwe yagamba, ndeka abantu bano be baŋŋamba, obusungu bwo tebububuuka nnyo. Abantu bano be baŋŋamba. Besi gye buli lwajja agamba bw'ati. Ate nze era nnali nkomye 2:6 nga mbivuddeko ndi mu byange, abantu be bannona ne baŋŋamba komawo. Kale 11 era nnali sibye ndiko nga nabivaamu nkimanya akaruuru tekajjaako Museveni. Ne bajja ne bannona abajastaja bantu situntu bantwale sitere. Kale 2:16 abajastaja bajastaja wano sitojo bantu asitala. Alooni yagamba abasajja be baŋŋamba, abantu be baŋŋamba, besije abantu be bakugamba tojja tukolera kayana besije. Oba muntu situntu yakugamba sitanda, ffe tetugenda genda nawe. Genda ne Ken Lukyamuzi, genda ne mukaako. Uganda egenda Kanani. Tetusobola kukkiriza kuddamu kutambulira myaka makumi ameka. Ffe we tuli tulabawo. Mmwe bwe muba temulabawo, ffe tulabawo. Bwe muba temulaba Uganda, bwe muba temulaba change eriwo mu Uganda emyaka etaano, besije abantu bana Uganda bakukola ki? Watugaziyiriza eddungu n'oliteeka mu myaka 3-5. Gwe besije. Wasoka n'oyambako ku Museveni okukola structures ezitunyigiriza. Gwe wennyini ng'olina Museveni.
Numara novayo noja nogaro olujirwe manjunga ato oli waffe. Tulowoza oli waffe. Kumba otukolera akayana. Kati chikuba guddo tuletedde akayana mbunno 10 ekyoto fena tukere ku kyoto. Besije Bible egamba bweti. Musa nga tannaba kwogera ne Aaron yasooka n'akasa n'akayiwa mu mazzi yakabako omuliro n'akasa n'akayiwa mu mazzi n'akanywa besije omujastaja luka ani mukaku ani ono mabike mugenda kunywa kayana ako mugenda kunywa kayana ako mu mazzi era mwagala mututambuze emyaka emirala 50 ya master plan yetukirire besije bannayuganda bakukola ki kiki kyoyagala tukuwe Gwe na nyini mafuta. Bobo ya gara gonda na gebu nyolo gatuhari. Na yetu veku. Toli nya revolution ya Uganda. Besijema na Uganda wa kukulachi gwaroni. Sebo luo kubo manyi ati. Haroni kuro kubo manyi ati. Just kumuwa ampeta. No muwapini yomu nyinde ya goro. Diyena akujira mwente. Yina akujira mwente. Na gamba katonda wa mwuno. Ona ye katonda ye nyini ya ula mwenye anje myufu. Besije na basajabu. Akayana kamu Israeli gani. Tegenda kasinza. Eli Israeli ya kasinza kubanga experience. It was the first feeling. That this is the second feeling. We are not going to feel it. No. Baliba achugwa mkubanga it was the first the time. Now the second the time. Tetusobola kugwa Israeli weyagwa. Never. Israeli ya gwao nebachi wandika kisomese bana Uganda ntiwe mtu ukanga wanaroni na ja azimba akayumba na akayana temukasinzanga we are not ready mbo kuva kalulule kajja okuva kalulule kagwa bebase sebo gobola batwebase chu omusana guzze tunula butunuzo ogulabe bo batogulaba bera mu kijaketi kyo lairo besijo gena tukolera kicho takola ngo chali muvubuka Hukina tuko lirachi. Hukina tuko lirachi chotako la bili mukaga. Hukina tuko lirachi chotako la bili gumunga ne mukazuwa limu paramenti. Besijo genda tuko lirachi. Chotako le deba anababu biwasoko ukuzala. Besijo inaba anababu biwasoko ukuzala. Ne mukazuwa guwasoko ukubazala mumu mani yafa. Abana abo baliruda wabuliruo yogera ku anserum otula ganserum oyina anserum yoka yeka abana abo baliruda do you think osobola okufa ku Ebenezer atali uwo ngo yina ababo bewa sajja mumuleke kutuogeza byama mukazi wo mumanyi mukazi wo yafa mumanyi ngatonda funa byanyima goloza sibimanyi Mwena nabetolola tolola damu polisi nabera yo mwero diyu nabera yo mumaje nabera yo mumere nabera yo muboda boda nabera yo ngenda batokosa mwe basajja mwe besije railo jawaka yanako otherwise ogenda kanywa mu mazzi ate mugenda kanywa gwe omujastaja lukwago wegendereze gwa ate lukwago bituteka ko kunywa saka yanako jja kulaba Sebagala yatuka ekiseera mu Kampala nga bwatambula tewaliwo yenyenya nga ne bwagoba enswera teziva ku kasasiro. Najja nayita ku kasasiro bwati ng'enswera tezisitukawo. Sebagala meya. Naye nga Sebagala yerangirako n'agamba bwati ng'oggyeko Katonda n'oggyako Ssaabasajja Kabaka e Uganda nze nsinga. Natambulire sawa chikaga mukisanvu mukitano okuva entebe okutuuka ekisaasi abantu abasimbula wali entebe bagenda okwejjukiriza bwe bati nga basimbula entebe wali ekitubulu simanyi kitoolo simanyi katabe basimbula yo kumande bagenda okujjukira nga lwakuna bali kisaasi tebamanyi bwe batuuka enjala tebaluma kati bwe bimala okugwa ne beebuuza tuddayo tutye entebe yajja na kadodi tamanyi bwe yatuuka kisaasi oyo ye yali Sebagala yatuuka okufa nga yagala yeekubyeko ekifaananyi ne Bobi Yanga ensi etegeere nti wa NUP Lukwago tugenda kunywesa akayana twakasa ne tukanywesa Sebagala nga anoonya Sky Soldier yeekubisa ekifaananyi ne Sky Soldier ensi etegeere nti Sebagala wa NUP kubanga tasobola kufuna kifaananyi na Bobi Wine era Bobi Wine kulakuba munnange ye musajja era nga Musa bwali Musa yagamba Mukama bana abaana bo Mukama gwe wabajeri lwaki obattira wano abawolereza
Mira His Excellency agamba bwati oyo Ssebaggala bw'omulaba dduka kubanga ye yasooka okuva mu ghetto nako awolereza awonno Ssebaggala n'alyoka vimba vimba mumpulide na yakayana wakanywa wumula mirembe tulina okumwo gundi omwogerako sigamba nti no njogera ku bafu ebyo nabagamba enjiri ebuulirwa ku mufu teba ya mufu era omuntu akulimba mbu basabira omufu akulimba tuba tubuulira aliwo gwe wetereze kubanga gwe candidate addako wano bwe baba babuli finger P7 amasomero agategeera gabagata ne P6 kubanga ono ali mu briefing agenda okukola ebigezo bwaba mu SST alina 9 aba takyalina kyasobola kukyusa nti nafuna 8 haba awedde awedde aba awedde takye toyinza kubanga mu ne mubeera mu briefing ku lwokutaano ku mande mugenda kutuula bigezo mbu osome ku lwomukaaga ne ku Sande osome ebitabo ojje mu kirasi ofune credit 3 wobadde olina omuwendo ogenda gufuna era in fact amasomero agasinga eze naku bwe bakusanga candidate ng'oli mu kitabo hizisawa ezo zakulira kisinga walina emyaka 7 osome ebitabo nze nalina emyaka 2 nazaalibwa 8 mugumu nentuula P7 2 gumu myaka 20 nsome ebibundi ebibiina 7 nalina emyaka 20 okusoma ebibiina 7 kati mugenda gamba banango ono Joshua nze wili si nze Joshua myaka 20 nkugambe nazaalibwa 8 mugumu nentuula P7 2 gumu nalindi musini ya 1 hochitegede kati eje miaka bwe mbanga nali nemereddwa okusoma ebyo stoyinza kusoma after briefing ofune credit over distinction never naye besije Uganda yakukolachi bana Uganda bakukolachi Musa yabuuza musajja gwa Aaron Isiraeli yakukolachi abana bano bakukolachi bojeko eche chintu chanyiza Katonda besije boto bo watunyiziza oyinzo otyo tukolera kayena mu kisera kino kyo kwenunula omusajja agenda yerangirira ne munda bane mutasituka gwo musomesa nolyo kosoma speech eyo nganze president nze president eyo speech bagisoma nga president yaliwo nga president wali nosoma ekintu echo hayizo kuchogera temumanyi ti nze president omusajja tumutusiza wo tukolera kayana fisebo tuje kuba Aaron tetugenda kusinza kayanako wabula tugenda kukasa tukukwate gwene lukwago mbadde mbulira lukwago wandibadde oyigira ku byafaayo naye kinkoze obubi okuba nti tulina kyoyize ate tulina kyewerabidde obwo bukoti bwagundi bwa Sky Soldier kulakuba yabwogera mu luzungu yuvulane nasingi and you forgot what nasingi tolina kyoyize ate tolina kyewerabidde nkugambye Ssebaggala badde atambula nayita ku kasasiro n'olowooza nti tekuli nswera nga n'enswera ze Kampala tezikyasitukawo nga tezikyasitukayo akaana ak'emyaka 7 ne kayita wuno olw'okujwa ne bagamba banaye wano obedda waliwo enswera nga Ssebaggala ayiseewo enswera ne zitasituka besigi tetugenda kusinza kayanako Bannayuganda walimu okubawa ekintu kyonna ekitujja ku mulamwa omulamwa gwaffe we twakwata weewo ffe gwe tuli naye tumumanyi atutwala emisiri atujja emisiri tumumanyi atwabululizaamu ennyanja tumumanyi okitegedde tumumanyi bulungi tetwagala kutunyumiza kayana abasumba babalokolera gwaba bagudde gundi mitala mitala yagala kungamba nti emyaka mitala aposo mitala nali mu gurupu yo eya Gurovimu bagurovimu biri gumunga ni sini ya wanu gaba maranasa high school kuchivulu cha Jesus is festival echali ku Keke Beach mwe nayingirira mu Gurovimu nga ndi kugaba community church wa Pastor Kasirimu byenjogera mbitegeera mitala yagala kutunga tugamba kuva 8 mugumu
Lero lwotegedde nti Museveni alina okuleeta omusika. Ye Museveni yawa Uganda omusika gwe mitala. Abasumba babalokole kati guba bagudde. Baba wadde sente za Muhoozi Project. Basajja mwe tugenda kusa Muhoozi tumuyiwe mu mazzi mumunywe naye. Gwa baba gudde kakati Museveni awotuuse tulaga omusika. Constitution ya Uganda mitala osoma mitala osoma Constitution ya Uganda. Constitution ya Uganda inawe yogera nti Museveni atuwa musika. Kati olobata andise guba bagudde kubanga bali ku Muhoozi Project. Mitala oja nja kusa Muhoozi mukuu omunywe mumazzi. Nkubulide. Oyo Musa yali tasaga. Yakwata akayana n'akakuba kuba. N'akasiika. Simanyi oba yakasiika ku lujjo. N'akasekula. Ebyo nze nabivunaanyizibwangako. Nze nasekulanga kaawe waka. Nze ebinyeebwa by'ebinyeebwa ba ebinyeebwa baabinzijjako lwakubirya. Bandekera ebinyeebwa simanyi tuliwo bantu bameka. Bandekedde ettampeko simanyi musanvu. Nzisekule fiwaka twabangawo bangi. Naye mbisekula bagenda okujja nga waliwo ttampeko bbiri. Tata nangamba wiiro oli ebinyeebwa konze sibirya. Wiiro oli ebinyeebwa konze sibirya nangamba kale. Kale. Olumu yammekesaako akazingoonyo nangamba obirabye. Toddamu kumeketa binyeebwa ne ngamba ono takyakuba. Olaba tankubye leero ate tali nkuba. Kati bwe yangaayisa akazingoonyo ne mmanya ne ngamba kati buli lw'oluyaayo olulutu ng'onaaba mukama. Agenda okuddamu okukandiisa nga ndi pyuwa siina kanyeebwa mukama. Naye muganda wange ngambise kula nebibanga ebigondererawo ne bikwatakwata ekitole n'enkoona kompolampolampolampola ne nkuba mu omusekuzo omunene bwe bu. Kati ogutole ne gwebeka bwe guti ne gugwamu ne ngukwata ne ngulya. Nze manyi ndidde katole kumbe ebinyeebwa bigenda. Nagamba wiire oli ebinyeebwa ne nga tata sirya binyeebwa. Lumu n'abindekera ne yeetoolola toolola mwawo. Nze ndi bizi nsekula bwe ndya nsekula bwe ndya. Najja nannyimirira wano. Ne nsekula pwa. Ne ntereeza akatole bwe nti ne nkoonako ne nkoonako ne bikwata ne bikwata ne nkuba mu omusekuzo bwa. Mba nzijjamu bwe nti nangamba okke bulijjo ngamba ntya yankuba ne bantera endiri mu ddiiro yankuba maama n'alyoka ajjayo ekizigo kya shanti n'ansiiga nze n'omubiri n'anjalira mu ddiiro nga buli omu ajja n'ankubako eriiso bannaaye nga kibi kuolwo lwe nakoma okumeketa ebinyeebwa n'olwaleero basajja mmwe tugenda ekyo kye kyanzijja ku kusekula ebinyeebwa basajja mmwe ngenda basekula mbanywesa ebintu byammwe bye mukola. Eky'okusekula nze kafulyo. Nasekulanga kawa emwanyi gwamanyi ekiyitibwa okusekula emwanyi n'egonda. N'ogiggyamu kawa nga temuli mpulunguse. Afande Katongole yakugambye bwe nsangamu empulunguse owedde olina okusekula emwanyi egonde mu kinu. Mbagambe basumba babalokole nja kusekula Muhoozi mubanywese. Sijja ngenda kusekula ogwo simanyi gufulonti gundi ng'okunywese gwe ne mukaako. Musa teyakayana n'abantu. Ye kye yasooka okukola nga tannakola kirala kyonna tannayogera n'Alooni. Yasooka nkoze n'ensobi okwogera ne Alooni nga sinaba kunywesa kantu ako. Ojja kunywa akayana ako. Abasumba babalokole mwe Mukama agenda kubeggulirako olutalo agenda baswaza. Kati maji eryotubulira nga bw'ogenda mu gundi. Gw'osoosa ogendamu. Gw'olowooza abalala tebagendamu. Oli okolangire nze nkyagendamu. Kugambolooza gw'olina emmotoka wekka gw'olina tiketi ezigendamu. Abantu bagendamu si kipya. Naye Mukama ajja kubaswaza basajja mmwe ne bakazi mmwe. Ebbanga lye mumaze Katonda tebamumanyira. Katonda ajja basuula eddalu nga mukyali balamu muzunge nga muli balamu muswale. Kakati gwe manjeri ani akyakuteerawo red carpet. Bagijja eri ku mbuzi neeyambuka omukyala wa Katonda ayitewo. Kati ani akyasobola okukikola okuggyako era abawumba tuutu. Ono buli lunaku atusibako mukazi we. Owa mutima omutono vaawo. Owa mutima ogubuukabuuka sooka dduka ogende wamajangu tugire ne beewa obumuli ne beekulaba ki y'omukazi yeekwesa enkofiira ajambala nga komanda ajambalira wano ne masiki agitaddeko eri bwatyo aiweiwema n'obuuza onaani tuzajjaliwaawe lyali zina byonna tebinyuma mujja kukola ebintu muswale basajja mmwe Bayibuli egamba bw'eti. Nti Samusoni n'afuluma
ne ye kunkumula nga bulijjo naye nga tamanyi nti omwoyo mutukuvu yamuvaako dda. Bibuli ekyogera genda osome ekyabalamuzi. Samusoni ye yagamba nga bw'ati nga bulijjo nja bakuba ne bamusibisa emiguwa n'abakuba ne bamusibisa enkolokolo n'abakuba ne bamusibisa ebisanja n'abakuba ne bamusibisa n'abakuba ne bamusibisa enjegere n'azikutula. N'agamba naye era kati era ne bwe mmubuulira n'amugamba zino enviiri weewali awo weewali firimu ku nviiri kwe kuli firimu ne bazisalako. Bwe baazisalako nga si musibe bamusazeeko busazi nviiri abafirisuuti ne bajja. Kazi n'amugamba Samusoni baabo. Samusoni n'alyoka asituka n'avimba agenda okukola mu bwati Samusoni. Hey! Kye baakola Samusoni. Bayibuli egamba ne yeekunkumula nga bulijjo. Ebyo bye mukola mwekunkumula bwekunkumuzi 77 dogs ne mwekunkumula mukole bye mwakolanga lulinga mukyalina enviiri. Waliwo akatambi akatambula. Omusumba ogoba otya omukazi? N'ate n'okyawa n'abaana? N'okyawa n'abaana? Mugenda ne mugaggawala ne mwerabira ebikadde? Olwo Mukama aba yakuvaako dda. Akatambi abaana bakakomezawo. Naye nammwe mwine fujjo nange nakashe yali nze njagala akalabe. Hulunga inali watu alinga gwe basokola mu ebyenda si yeye olwo ali ku mazima kakati addamu n'ayimirira ku kituutu we yayogereranga biri ne yeekunkumulanga bulijjo amaanyi tewakyali. Enviiri baazisalako Derira yazisalako ate nno Derira ne bwe baasalako Samusoni enviiri ne bamuggyamu n'amaaso Derira teyadduka. Genda osome Bayibuli. Derira yajja n'agamba Abafirisuuti bannange kubanga yabakozesa endagaano temuyiwa omusaayi gwe nti temugenda kuyiwa ku musaayi nti nakikola obusajja bwatuukiriza endagaano tebwayiwa musaayi bwakwata omuwunda mwe mumanyi omuwunda omuwunda mwe temwagulabako kyuma kibeeraawo bwe kiti kiba kinene nnyo nga kisinga olukato kiba kinene kibanga akalundulundulika eggaali ne bakyokya mu kyoto ne basiringa amaaso ga Samusoni bwe bati ne gakala nga tatonyeseza musaayi. Era yajja n'agamba bannange twateesa temulabe kye mumukoze twateesa temuyiwa musaayi ne mugamba nedda Derira tutuukiriza tetuyiye ku musaayi gwe. N'amugamba Samusoni sorry dear kyokka laba bakuggyeemu amaaso nze ife twagamba tujja kufa babiri Derira omuntu waakusaaga nengamba nze nyambale masiki nga ngenda okukwata ku Samusoni olw'okuba yalwadde COVID. Nengamba nedda nze nagamba dda Mukama tugenda kufa ne Samusoni era sayambala nze sayambala masiki mbu mukwateko ne giravuze nengenda nembeera ne Samusoni wange Derira tadduka Derira abeerawo bannange Bayibuli waliwo omuntu yangambye mbuno bw'olaba Bayibuli dduka wamma bw'olaba Bayibuli yimirira. Namubuuzizza odduka olagewa kati ogenda kudduka olagewa Derira bye yakola ku Kanani wali yabikola Aaroni bye yakola besijja alimu bikola kati odduka olagewa ate nange byenkola Yeremiya yabikola byenkola gundi Ezekiyeri yabikola kakati ogenda kuddukira wa mbuliro ogenda kuddukira wa gundi Segirinya byalimu ba Petero baabiyitamu ba Yakobo baabasalako emitwe Yakobo baamusalako mutwe Yokaana biki ebigenda okubeerawo ebyo ebya Kerode yabikola Museveni byakola Kerode yabikola gundi yabikola ani Farao Nebukadduneza yabikola kati laba Bayibuli odduke ejja kusanga wonootuula bw'oti ejja kubeeraawo kojja kudduka ogende weekweke mu kasaka bw'oti ng'ate ne Eriya yeekweka mu kasaka Eriya yeekweka mu kibira Kabaka amunoonya ne yeekweka mu kibira agenda okukola bw'ati ennyonta emuluma nga waliwo ensulo z'amazzi natandika okunywa amazzi ebinyonyi ne bigenda ne bibba emigaati eri ewaagundi byabanga emigaati awo ewaagundi awo ewantakke ne bigenda kulufula ne bibba ennyama ne bijja ne bibuuka ne bijja bigwa ku kasaka kiba kikola kityo okulya omugaati ne gugwa Eriya n'alya n'amazzi n'anywa ne kiba kibuuka bwe kiti kirengera ayokyeza sala wano empungu nejja n'ekuba sala wano cwi
na mungona ne kubasala wano kusigiri henduru yiyo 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 nejja nebuka negende egwa kukasaka egende okoleti okulya sala wano ekiwobolo nkigwa wansi Eliya nali kati oduka Bible olagawa Eliya nga abantu tebaina mmere ngebinyonyi biliise Eliya Eliya nga bimanyi obanga tebimanyi kati je byabanga emmere ne bigamba ne bagamba nedda binebinyonyi bitulemeseza ntiye katusenguke wano kuba ebinyonyi bigenda twavuwaza emigati gyonna nga bwe tugisiika bwe tugikola ebinyonyi bigitwala ebinyonyi bigenda okuddayo Eliya agenda okola ng'olunaku luzibye nga talidde omusana gwase nnyo akagga kakaze amazzi tegakyajja emigati tegikyajja n'atambula n'agenda wa nnamwandu ate mukama nnoja n'amuliisiza eyo naawe awo woobeera si be bakuzaala si nnyoko si kitaawo naye oli ekyemisana n'ekyeggulo ne weebaka Bayibuli bw'ogira bayimirira Bayibuli bw'ogira bayimirira he Uganda nasulanga enjala naye nziruka n'enzije wa nnamwandu ekkata nze ku byeneraliikirirwa okulya tekuliiko ne bwe njagala ndi enkuku ssatu nsobola zimenyamenya n'enzisuza ku buliri nga Ebeneza n'omugaati naye Uganda ewaffe wali amalaalo ga jjajjange ne jjajja wa jjajjange both sides mange ne kitange bajjajjange bali awo ate bonna bali mu ggombolola y'ebuwama omuluka guli gumu gwemawokota egundi essaza ly'emawokota buwama naye nsobola okusulirayo enjala wiiki nga sina nampa kyakulya wano seraliikirira kyakulya neraliikirira birala Katonda bw'omulaba Bayibuli bw'ogiraba n'osetula ekigere tonkubira ssimu gwe bw'ogiraba yimirira Mukama bawo omukisa katusabe buli alaba beesige mukwate ompite gwe bw'olaba ku beesige mukwate ompite tuse bulungi nnye ogwo guredi kadi tugumuwe tugusiike ngusekule kuluno nja kunonya nasaza ajja kumpa ekinu eyo redi kadi ngisekule beesige mwasami ngimunywese alyokategeere kye kitegeeza mabike mukaako basajja mwe bannayuganda baabakola ki abasumba baabalokole bannayuganda baabakola ki bannayuganda nabo munyiiza omukazi omusumba n'akugamba tofaayo ne bw'otambula ekiro mukama akuuma wabula ye agamba tayinza kubeerawo nga talina mmunu wabula nga bw'ogenda okusaba mukama eruuyi oyina egundi nnyo mu pasita wo manje eri buli watuka n'owulira okubeerawo kw'emmundu n'ogamba mukama yatambudde abooluganda neebaza mukama era abooluganda mbadde ono ne mpulira obuganga obuwunya ne ntegeera nti oyo katonda yekini obuganga buba bwa mmundu okubeerawo kwa katonda tekuwunya buganga nedda ssebo obwo obuganga bw'owulira obuwunya bwa mmundu omusajja agambye yakoma okubala emirundi gy'asuze ebweru ebweru w'ekikomera emirundi 9-6 munda nga bamugulidde geti n'ayingira mu kikomera naye n'asula ebweru ng'embwa n'asula ebweru w'ennyumba ng'embwa y'amanje eri yabalako emirundi 10 naye njagala nkole bwe nti njagala musajja gwo ngambye nti oyagala mukazi w'abeere nga manje eri nange njagala lumu mame beni angambi acho gana mwogezi nkiyagala nyo pasta bujingu nja kubu ulire chidako ate kwali nja kubu ulire chidako nkusanga angayo wabato sobo la kusabila waka katusabe mukama katonda wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo tukwebazizo olunakulola ilo mukama kwebazizo olw'ekigambo kyo ayi Katonda w'eggulu mukama webale kutuwa kigambo kyo kitugayidinga mukama olaba bwe babadde batunyweseza akayana otutwale Kanani abasajja batukolera akayana mukama webale olw'ekigambo kyo ekitukuvu webale mukama kuba kati senga ti watubuulirako ku Aaron ow'omulembe guli kye yakola Uganda tubadde tukiguddemu mukama tubadde tugenda kusinza akayana si bazimbye n'ekyoto simanyi tugenda kusinziira tugenda kusisinkana nnaku abiri mu gumu ennaku abiri mu lumu zokka zimala okusinza akayana akatujja e Misiri nedda mukama weebale kubanga watuwa ekigambo kyo
Mukama katina fetubuza. Be sije manna Uganda bakukolachi. Musa nabuza Aroni. Abantu bano bakukolachi okubaleta ko obubi obwenkani de wano. Bana Uganda abafo mu struggle bafalwa abesije. Omusajja teyandikuze kusimba mirandira gya myaka 35. But because of gwe yatukolera akayana. Kubanga yakakola mu linnya lya kuyambako okusinza okugonza eddungu. Kumba agenda okunyiza Katonda. Eddungu likalube. Abantu bangi Katonda yanyiga n'abatemesa emisota ne gibaluma. Kubanga bakoze Katonda omulala. Kubanga Musa talabikako okuva lwe twava mu kulonda. Musa tetumulaba. Musa tetumulaba. Musa tetumulaba. Mbu abasitulago tebazaala. Ani akulimba? Bebe mgamba muzale ensi tezika. Kubanga abamu kwabo bemulaba bagenda mu makomera omwana omuto bunabbi bwagwa ku mwana. Na mugamba Museveni bagenda kusiba. Museveni bagenda kusiba omwana omuto yalagula Bible egamba bweti. Mu kitabo kya kyebyo mu mirembe esura 20 ku Yekosafati. Yekosafati bwe yasaba nga basaba nga abaana ba Amoni nabo mu nsozi ze Seiri. Nga bazze okubalumba ne basaba Bible egamba bweti nti awo omwoyo wa Mukama naka ku nabbi omuto. Nabbi omuto n'alagula n'agamba bwati bwayogera Mukama mukulembeza abasinza n'abatendereza mumukirire mugende musangeyo ababa balungi Katonda yagenda okulwanagana nabo. Nabbi omuto omuna yamugamba Museveni tulina kyakkola bagenda kusiba. Museveni wetereze bagenda kusiba mwana. Omwoyo wa Mukama n'agwa ku nabbi omuto n'alagula. Museveni bagenda kusiba. Togenda kuwona. Abamu bemulaba bagenda basiba kati tulina okuzaala okwala tuzeewo. Haba tubonyabonyeza. Mulowooza Museveni yabadde mu drone ng'asomba abaana. Habadde yayogera kigambo tujja kumuvunaana ku commandinga. Waliwo ab'okusiba kati tulina okubazaawo. Museveni akoze ebikolobero. Jo barazo musajja owe motoka yagule motoka abaira avuga atenge motoka yeye nyine namba kati URA ne police bali mukwewugulaza mubera mutya ne namba mugeri ku motoka nyingi eye nkola muzeyi sabiti ye yajileta mu police muzeyi sabiti e motoka je yajira ko e motoka je yajira mukola okumuyita viewinga mu parliament. Eye namba yali ine moto kendala 3 ngwe zona za police muzeyi sabiti sabiti muzeyi yoyo wa police owa military ye yatandika ekintu ekyo kati police egamba enambe mu ku moto kachikaga muzeyi sabiti wa police. Hey Mukama weba Mukama tetugenda kunywa kayina kano be sija agenda kukanywa tununule gwanga lyaffe habo bonna bakukwata. Sabiti ya ino kutubu ulira ya chukula atia okuchupule namba okuziteka kumotoka 3. Kati ya utuba tu ino kuzali lao. Tu ino kuzala mstruggle tuzeu. Ebeneza wada mchifucha. Ebeneza wada mchifucha muzei. Ulu tuzala. Owasenyo nyinada mchifucha ani yao. Taina nyonzi lomwenare. Mungawe mchifucha kadaga. Olaba bwe tuya zegwanga lisobolozika tubulo speaker je tujja bujja sinyo ya ino kuzala speaker kakati nze nenzala sabiti muzeyi okitegedde Bible egamba katono katone gwanga ngenda diba wanemwe muzale kubanga ense yinzo okuzika abo kusiba tuina bangi abo kudduka bangi waliwo ne betunonya betutajja kukwata ngo lunawulira nti kyewunzisa agenda kudduka tuina okuzala okuzza mu kifo ekyo. Wama Mukama webali okutuwa Bible na ye Mukama fete tugenda kusinza kayana kabesije nedda. Na ye Mukama le kabesije anywa kayana bakanywe boka ne keni luchamuzi. Ne mukako kidandala. Lukwago. Mukama abasumba babaloko Mukama njagala oswaza abasumba babaloko le bagwene dalu batambule ku street nga balalu. Mukama njagala oswaza basajja bokuba bakuswaziza nnyo. Tetucha inawo tubulira njiri. Mukama tetucha inawo tubulira njiri kati okubulira enjiri bino kubanga yabadde people power omuntu ayimirire okulaba people power ekigambo kimukwate kubanga tibotabulira people tayoteka ko people power Katonda tibachayagala kumanya abasajja abo bakuchayisiza abantu e Uganda
Mukama ngabo oswadde bobo baswaza. Mukama abantu wano ngabo bakuswaziza ne bakufuula ekitagasa, bafuula ekitagasa. Bakakanye ku bantu bonde bababa, sibo abantu banyiganyiga da, Katonda yatubba, Katonda yatubba, Katonda yatubba, kati Mukama kola bwoti. Ngabo bakuswaziza bobo baswaza. Ngabo bakujolonze bobo bajolonga. Ngabo bakuwe mudde bobo bawemula. Ngensi bwe kusekeredde. Ntitoliyo bwoto bwe boboba bafula ense basekerere omuntu atandika okutulangira tumumanyi nze nalongo agamba nze nalongo tumumanyi ye nalongo ate nkyagira tukimanyi nti ogira totubuulira Mukama baswaze n'abaana b'abaana baabwe kubanga baswaziza n'omwana wo Yesu tetukyalina we tumubuulira lwaba abasajja ate ng'obawadde ebikozesebwa bonna byonna obawadde ssente obawadde emmotoka obawadde abaana obawadde abakyala bawasa bwe bagoba byonna babikoze sibo ne bafunye n'emmundu balina amataka balina ebiraalo abamu ku bo basajja bakulu bakaddiye bakyalina ne bazadde baabwe obawadde omukisa gwonna ffe abamu tukyali bato tetulina na bazadde baffe Mukama nga bwe bakuswaziza yimirira ku namulondo ye yekitiibwa Mukama obaswazi. Tulabeko omuntu asiyaza abaana. Sibu bagambu n'obulokole kusiyaga. Mukama okiwulira. Obulokole kusiyaga. Obulokole kusinza Museveni. Naye bakwate ne Museveni omuse. Omubawe bamunywe. Anti bakola akayana kaabwe. Njagala okwate Museveni olunaku lumu omuse kuli. Omusiikeko nga Musa bwe yakola. Omuse bulungi. Omubawe bamunywe. Omubawe bamunywe. Isirayiri esooke eyingire Uganda eyingire ensi ensuubize nga Museveni bamaze omunywa. Mulinnya lya Yesu. Mukama nsabidde abalwadde, nsabidde abalumizibwa, nsabidde abantu bonna Mukama abanyigirizibwa mulinnya lya Yesu. Mbasabidde Mukama basisinkane. Mukama basumulule abamabanja basasulire mulinnya lya Yesu. Mukama Uganda eyogiraba Mukama erina akayana. Mukama Museveni yefudde ekirala. Waliwo omuntu omu yagambye Mukama yabagambako n'abagamba Museveni. Nnyo Museveni agenda tuka ekiseera yeeyite Katonda. Yagamba musituke abantu ne babiyita ebyokusaaga. Mukama kwata Museveni omuse. Omuwe nabbanja amunywe. Omuwe kasola amunywe. Omuwe lw'omusana amunywe. Mukama waliwo abalina okunywa ku Museveni. Nga bwe bakwata empeta ne bazijjamu babakolera eggolodi buli yaleeta golodi yanywa ku golodi we yanywa ku mazzi agali mu golodi n'alyoka awulira omuziki mu lubuto Mukama njagala banywe mu Museveni mu linnya lya Yesu Isirayiri efune deliverance mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna tukwebaziza Mukama ate Mukama ne struggle yaffe tugikwasiza ffe Mukama tukwebaza struggle yaffe egenda Kanani era omukulembeze waffe ne famire ye n'abasumba b'abato bonnaabo Pastor Nubiani Pastor Bubianga abo bonna Mukama tubalabanga abaweereza Baskai Soja Basharoni bonna Mukama Bapavi bonna Mukama tubasabira basoja banuwa mutwe ate Mukama nuwa mutwe mujeemu obusamize Mukama nuwa mutwe oyo mujeemu obusamize ye buli ekigwa wadduka ku musawo n'oyo musajja naye mukyuse Mukama bakyuse abatannakyuka bakyuse Mukama tusabidde ne Honorable Ssenyonyi tumusabidde musisinkane Honorable Ssegirinya tumusabidde mu linnya la Yesu ne Sewanyana tusabidde kanso wa Mary mu linnya la Yesu Mukama wa Mary tagenda wa Mary ayina okuwona ensi etegeere nti Uganda waliyo Katonda awonya kansa. Ekyo Mukama tusaba okiyimiriremu kanso wa Mary ayina okuwona mu linnya lya Yesu. Kitiibwa n'ettendo tujja bikuddiza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Amen. Gwaleo gamba tayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo ne nzikiriza n'omutima gwange ne njakula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oluwandiike mu kitabo ky'obulamu in Jesus' name I pray. Amen.
mukama ba womukisa mbagala nnyo mwena mu mukama wa Yesu mwebala okutambuza video mwebala okutambuza message mukama ba womukisa ekikulu message kutambula bangambi waliwo omuntu omu yaweereza message yange tororo ne bamugamba ono tu etororo situru abetoro mwe mwina okunda bakubandi mukodume wamwe mwina okuwuliriza message kubanga ndi mukununula mwe naye abetororo tororo ne bagamba oyo tumuwulira Bible yagamba bweti nkutumye eri abantu abawulira olulimi lwoyogera etororo bawulira Oluganda gundi ani ono musajja bannange ono musajja ani dokitani Tango doyi etororo batu yajiwereza omuntu wetu naga ono tumulaba ono yetumulaba mukama webale banange mukama bawo mukisa mbagala nyo mukama wa Yesu mukama baba yagadde tusinkane encha mwagali nyo mukama musome nyo Bible Katonda abagala na mumwagale when you turn back to me I will turn back to you ekyo yo wagamba boda jendi nzira joli. So, bobo ine chintu cho nacho nsoboro kuwayo kuruo mwana wa febambi, mwamu yambe. Apu kipuye, embeleaze is very expensive. Ebintu bya singa bya jagala atuma butumi, orwa rubber dub style, mujitegera, abamunonya abamunonya. Na ye mwe, mutukole kefujo. Wama mukama ba wo mukisa mbaga nyo mukama Yesu sigadenze ESPC mu wile Bible and Politics by the way lero njogedde ko ne muzeyi Katongole na abatumira tuogeredde banga dena abadaze Kampala ne mufuna ne njogera ko na ye na gamba ne yibabo bibani abira lya unga bamukubire simu alo muzeyi Katongole kebera ko ku simu na gamba nkebereko kuri coach kuliko message evudde wa London atani yani hani ali London ko wanga ali kata evudde London ene vude Switzerland city bichi taswana kuchogeroba mu America nabuza ani ali mu America ne bamugamba mu America wali abantu bakuwereza mwebale nyantu mina njogeredde na Yesu wanga namba abatumide nyo muri nyali ya mukama wa Yesu ambulide mwana wange gira wama mukama banja galire sigadenze ESPC mu wile Bible and Politics I sign out.